po yako akawuo. It was 18. That too, it that upper one was it came down when we were prepared. It is 18. Abakulira dwaliro lya Mubende Regional Referral Hospital olunaku luno obakusigala nga balunyumya nga lutabalo olwebe bayisemu nga bakulu okuva mu kakiiko ka Paalamenti akalondola ensimbi za gavumenti kabakunya ku ngeri gye bakozesaamu ensimbi ezibaweebwa. You could take us to your presentation. Budget performance and specifically Abaka kakiiko bano nga bakulembeddwa musetero wako Medad Lubega Segona Kalya Magwa basose kunya Dr. Andema akulira eddwaliro lino ku ngeri gy'abadde alambisemu ensimbi za kasimo eziweebwa abasaba awawummula. The second column is about how much you budget. The second is about release. So actually what you budgeted is what was given to you. Okusinziira ku Dr. Abadala Zenti bafuna ensimbi obukadde obusoba mu 6,78 teera zonna bakozesa wabulanga ewalala alaga nti basasulako ensimbi obukadde 18 n'omusobyo era ng'ono asanze akaseera akazibu. Why? So much was budgeted. What was the basis? How are these people who are budgeted for being denied the chance to be paid, or their money has been diverted? Now that you've collected that figure, would you also go ahead and collect the percentage of performance, because they are 2.6? Wabula Dr. Ndema mukwanukula ategeeza nti abadde yakoze ensobi wabula era ababaka tebamuviiriddekawo basigadde bamusoya ebibuuzo. I'm very sorry about that figure. Actually, it was 18. That too, it, that upper one, it came down when we were preparing. It is 18. That's the right figure. It is 18, not 218. That too should have been there. It was because of the upper one there. There's no two there. Okay. Yes, that makes the figure now to balance. Which makes it worse for the next question. Of course, yes. It's true. Yes. Dr. Ndema embeera bw'eyitidde ensonga ezimu n'azikwasa avunaanyizibwa ku ntambuza y'emirimu ku ddwaliro lino Dr. Tumushime Charles amuyambeko. The money is put there on the final year to capitalize it, and at the end of the financial year, we presented the receipts for the return of the money. Ni wankubadde bino byonna bibaddewo wabula Dr. Ndema talemye kulombojja ennaku eddwaliro lino gye lirina omuli obutaba na bitanda bimala ekiviirako n'omujjuzo. And of course we have inadequate space in the old hospital. We really need to move to the other one. And to move there, we need to put in. Oluvannyuma ababaka balambudde embeera eddwaliro mwe riri wabula bano bakubiddwa enkikwe bakizudde nti eddwaliro teririna tterekero lya musaayi ng'abalwadde okufuna omusaayi gulina kujjibwa Hoima oba Fort Potro. Omusaayi abantu bagugabira bwereere tebagugula, so tuswala okubanga eddwaliro nga lino erikola mu disitulikiti erisoba mu 10 ate nga liri mu kibuga nga teririna musaayi. Obadde owuliza presentation, abantu abasinga okufa mu ddwaliro lino bava mu emergency. Ng'oggyeko mulago gavumenti omusaayi gwa wano mulalo egutereka Fort Potro, kyova olaba nti abagwa ku bubenje abakyala abazaala bwe bajja bonna abeetaaga omusaayi n'abo abaweddemu omusaayi nga bali just anemic bwe bajja wano tebasobola kufunawo musaayi okujjako nga guvudde Kampala. Wano omubaka Hadija Bashiru Bega Sempa n'omubaka omukyala ow'e Mubende Nakazibwe Hope Grania bagamba nti kino kiswaza nnyo mu ddwaliro lya gavumenti bw'erityo okuba mu mbeera eno. Tebadde bagunonanga Hoima naye ate nga ne Hoima nabo tebalina blood bank, naye kati twalona ne bagamba kabatuwe mu region eno batuwe mu blood bank mu financial yeno, naye lwakuba yagenda Hoima naye tujja kulwana nnyo okulaba nti ate ne ku mulundi oguddako ne Mubende Regional Referral Hospital naye funa bank. Ababaka era bakizudde nti eddwaliro teririna kabuyonjo y'amazzi nga kiyinza okuvaako n'endwadde okweyongera. Terina kabuyonjo y'amazzi, baddayo ku toilet ey'ekinnya ekyo nakyo kitiisa nti kiyinza okuleeta obuzibu nga kireeta endwadde ezireetebwa obujama nga kolera
nebifana na bwebicho edwaliro lino elya Mubende Regional Referral Hospital liyambisibwa district esoba munana ekimu kwebyo ebikivirako okubamu omujuzo.